fena kate tonde lyo lyegeragera nyeko bwe lyenkana nalo boyenkana tuli fena katonda bwalaba ensi yonna nao kyetuyita ensi yonna nakyo njagala kukitegeera ensi yonna seeno kwe tuli universe ne galaxies zonna zonna kati ebyo biringa ng'ettondo bwayimireri noku alaba ng'ettondo question bwe kibanga amuwanga gonna katonda galaba ng'ettondo ate kati nze ali mu ttondo ate woli nyina amawulire bassebo ne bannyabo katonda atakulaba yafuukanga gwe ng'ayagala okkuma aleluya amen Hallelujah. Kigambo n'afuuka omubiri najja nawe kino kye yafuuka teyafuuka ttondo teyafuuka ttondo yafuuka kasirikitu akali mu ttondo ojja kukitegeera ng'owezeza emyaka nga 2 tufayo Joseph kijja kubeera kibiya kijja kubeera kibiya this is who God became kalibanesinga nyina asitula ebizinga ng'ekintu ekiki ekitono kakati katonda tuli fenna twagala okuteekamu ekifaananyi kyaffe kati kuyinza okutya ku makya ng'ayagala kulya breakfast nga bwe tukola si bwe kiri kati kulya breakfast ye si kyalya naye enteekateeka yaye oba onoogifumba otyo ebibi nga akukyalire ebibira bye Lebanoni byonna tebivaamu nku ziyinza kumala mukama n'ensolo zaamu tezimala okuba ebiweebwayo ebyokebwa kati bw'aba yazze mukama ayagala ka breakfast kati kyebayita Lebanoni abayudaaya bo bakkiriza nti Lebanoni gwe buli muti gwonna oguli ku nsi yonna yofe understand abaebulani eboogera mu bayibuliya baboogera bagamba nti ensi yonna you get the point bagamba weebere coverings Lebanoni kyekibira kirimu buli muti gwonna ogw'ensi yonna kati bakugamba ti buli muti gwonna ogw'ensi yonna bw'ogufuula oluku tegumala kufumba ate ne bw'okumanya na buli ensolo yonna eri ku nsi tevaamu vvumbe limutuukaku ate ndowooza batuufu bayibuli erikohere tumanyi lwaki kubanga amawanga gonna galinga ng'ettondo That's the God we're talking about. Kati omuntu afaana bw'ati abayudaaya bwe baali bamanyi yesu bwe yajja n'agamba munze ye ng'ali mubiringa n'enjala emuluma ng'ali mutondo munda yesu yagamba nze ye yagamba ne muto omusajja oyo omuvubuka oyo mumutte namulaba ddava nazaresi mubayaaye nazaresi eringa katanga okirira awe katanga obuvayo katanga noyita ku bbiri awali ekkanisa yakakandi waliwo ekyalo ekirali saagala kukyogera okitegedde bbiri eringa katanga nebyo ebyali ebwe ebiti ebyo nazaresi bwetyo bweri kati no singa ava nazaresi ng'azaali mu famiry etegerekeka azaalibwa mubazzi kakati no singa omubazzi yamuzaala naye n'omubazzi amwegaana n'omubazzi agamba nange banne omukazi nali sinnaba kugira ng'omukazi ali ki kati omuntu atalina nakuzaalibwa kutegeerekeka yagamba muyaani banne mutte embwe bayudaaya kibaasalawo abayudaaya tebakkiriza nti eriyo ekintu ekirala ekiringa katonda kati jala kubuuza kibuuzo katonda afaanana bw'ati bw'aba ayagala okwebikulira omuntu ali mu ttondo Are you following what I'm saying? Achikola atya? Atuuka atya ku muntu oyo n'amwebikkulira? Ali mu ttondo. Omuntu oyo n'amutegeera? Mukasirikitu n'ategeera mu yeye. Kubanga bw'anaavaayo nga bw'ali. Mujjukira bwe yavaayo ku Musa oba bwe yavaayo ku Isirayiri. Nga tanamana kujja. Teyajja, Katonda teyajja. Yafuna bufunyi kirowoozo ngu ajje bano ne baddukawo. Kirowoozo kubanga yafuna ekirowoozo ekitangala nekyakirawo ne bagamba tajja tetukyalaba katonaga nibadde sinabakujja etojjira ddala kati omuntu afaana bw'atyo yebikulira atya omuntu na when you read your bible bayibuli eno engeri gyetandika etandika n'okugwa kw'omuntu eme haleluya okyetandika n'omuntu ng'ateredde omuntu n'akola ki n'agwa from there waliwo omuntu omulala gwe tulaba tulaba babona abavubuka babiri omu ng'asinza bulungi omulala ng'asinza bubi bwe tuva ku oyo mutuukirivu kyaddaka tuddako Nuuwa si bwe kiri kati bwe tuva ku Nuuwa awo waliwo amataba awo ne tufuna Ibulayimu
esura zino ezisose zonna zonna nkuyisa mu bayibuli manga just simplifying a very difficult concept theologically esura zino ezisose zonna zonna okutuuka ku Ibulayimu tuli fenna tewaliwo ddiini tewaliwo ddiini wadde neejya n'emu kubanga eddiini yandibadde yimirira ebadde ng'eyimukira mu abiri n'egwa n'eyiika tuli fenna aha eddamu okuyimuka eyimukira mu Nuwa mu mataba abantu munana abaakolaki abaalokolebwa nayo neekolaki neeyiika Nuwa bye yakola mu abira otyo aha tukatugenda tuvuddemu kwawo kati ni tewaliwo ddiini abantu bazimba omuki omunaala ye ddiini kandolawo ndozirabe ekiriwo tewaliwo wonna nzikiriza you cannot draw a faith from these chapters from chapter 1 of Genesis to 11 there is nothing there tewaliwo ddiini sigirabawa nabawabulaba ebifaananyi tewaliwo ategeera tewali amanyi katonda mwezi sule kumi ne mwezi so tewaliwo kandi wajja omusajja gwe bayita Ibulayimu tuli fenna Ibulayimu bw'ajja katonda yamusanga ne bakatonda be buli mutuukirivu yenna ali mu bayibuli ye abatuukirivu ali bameka bali basatu e katonda wa Isaaka katonda wa Yakobo katonda wa Ibulayimu si beebo bajjajjaffe abo bonna bonna abasatu bonna katonda yabasanga ne bakatonda baabwe kati ninganyumya ebibooze na Ibulayimu gy'ava teera si yamuzaala yayina bakatonda baabwe abateera be yasinzanga nabo Ibulayimu yasinzanga katonda nga newana ayinawo kakatonda akalala ne Isaaka kyekimu ne Yakobo kyekimu ojikala ko Yakobo yave walabani navayo ne bakazi be aha aha kati bakazi ba Yakobo bali babbe bakatonda bani balabani nga bazze nabo labani n'abagobera abajjeko baki uya discussing abantu abakkiriza Yakuwa naye balina ne buki ne bukatonda obulala obuli wano kati katonda engeri gye yebikuliramu Isirayiri tutukako eno levo kwe tuli are we together yajjanga asangawo bakatonda abaliwo n'agenda ng'abasiisiikiriza bw'ati ng'abasindiikiriza bw'ati ng'abasindiikiriza bw'ati okutuusa lwe yadominatinga nga n'atuulawo yennyini etteeka erisooka kirivudde ligamba tinze mukama ani katonda eryokubiri ligamba tokolanga ki naawe etteeka eryo tobanga na bakatonda abalala we bali liri direct lyapulayinga ku mbeera eri mu kitundu buli ali awo ayina bakatonda katonda gwe bayita Yakuwa ono gwe tusinze olwaleero yasinzibwanga mu luse lwa bakatonda abalala abaali beetooloddewaawo kino kiri mu buli kalica yonna n'eno ey'abayudaaya gye tujjamu okukkiriza kyo kidemonstrating essuula esooka egamba kuli fenna eyalubereberye egamba nti tyo nene nyanga olugero olusooka eno introduction ku ntandikwa katonda yatonda eggulu n'ensi ekigambo kino katonda tuli fenna si yawe ate si godi elohimu ekigambo elohimu sirinnya tuli fenna sirinnya liweebwa muntu nga bw'owulira nti katonda kirinnya lya muntu omwaka it is a group of gods mulengo ogwaba katonda kati mukukisoma obutuufu olunya lusooka lugamba tikulubereberye bakatonda baatonda eggulu n'ensi otegere kye tugamba bw'okera mu babuli y'olwebulaniya ekigambo kino katonda mu lunya olusooka it is not yawe no it is Elohim kakati ekibatawanya mu lunya olwabiri mu omukaaga mu aba Trinity it is because of omuwandiisi akyakulayinga ku Elohim era gy'aleeta eno wansi this kwatira nywera sarapulesa eno enjigiriza eyessuula emu okutuuka ku kumi n'emu it is the primitive religion of the patriarchal religion of the Hebrew people ekyo kivundule enjigiriza okuva ku lubereberye essuula emu okutuuka ku ssuula ekumi n'emu yenzikiriza ento tuli fenna ento eyakatandika olyomere yenzikiriza eyakatandika okutegeera katonda ono yaani era ekumpurizentinga nga bwemutegeera mu yo
era ekigambo Elohim kigenda kubeera nga kizannya kati bwe kinaatuuka eri mu maaso nga mu Zaburi tuli fenna bagenda kukijjako himu eno tuli fenna ohimu ekitundu ekyo kya ohimu okirabye balekewo M naye mu lwateekawo M mu maaso bateekewo ekikolwa kya specific go otyo ogulide ebyo aha Elshama buli kikolwa kyonna ekirungi tuli fenna bagenda tandika okukigatanga ku nnyukuta ziri ebbiri eza L kati bakigata ku L what are they doing eddiini egenda ekula bwetuuka mundaga mu ddungu tuli fenna Yoswa kati ng'akulembera abaana ba Isirayiri kati aweekuza nnyo nnyo tuli mu Ibulayimu tutegera kanya tuli mu Ibulayimu awawaddewo histori mungi nnyo singa mbadde nyina obudene mubanyonyola kubanga okusaddaaka omwana tuli fenna yali waliwo katonda ba Ibulayimu gwe basinza kati tutendeza nnyo Ibulayimu n'atakola ekyo tuli fenna naye eyagaana ekyo siye Elohimu ye Yahwe otegere kitugamba katonda agenda kwevolovinga ekyo kye kimu luganda agenda kweyubula agenda kukula agenda agenda kukulaakulana ave mu Elohimu eno ajje mu kino bw'ana sisinkana Musa mu kisaka Musa agenda mubuuza gwani manyi lwaki amubuuza gwani there are a lot of various gods around there bebasinza wali wenyini nyine waba Yesiro basinza bakatonda obwakabona tebwava mu Isirayiri bwava mu Bamidiyani Abamidiyani bebaleeta obwakabona tewali Abayudaaya Musa waali asinza bakatonda Bamidiyani ku lusozi katonda wa Sinai ono gwe bayita Yahwe gwe tusinza yawamba obuwambi si wawe waliwo katonda waawo katonda waffe gwe tusinza omubwati Yesu Kristo ekyo nno kinene ekyo omubwati Yesu Kristo ku lusozi olwo yawambawo obuwambi kyobola bw'azingiza Musa mu kisaka amugamba bagambe ndi lwaki obagamba muno ndi and yet they know they have a background. No, they no longer have a background. Balina bakatonda bannye basinza buli katonda ajja mu kitundu ateekwa okweyanjula gwani ekyo tekyali mu Bayudaaya bokka kyali ne mu mawanga amalala bikola tupe sura 17 Pawulo bwe yagenda mu Basene yasanga balina buli kyoto ekya buli katonda katonda wa lumonde katonda w'enzaalo katonda w'okwerabira katonda w'okujjukira katonda waakika bonna balina naye wakati wa bakatonda awo bonna bonna buli nzikiriza yonna buli buwanga bwonna baalinayo ekintu ekitategeerekeka it is kyekino kye tusinza bassebo ne banyama ekitategeereka era baazimba n'ekyoto ne bagamba kino ekyoto kya katonda atategeerekeka Pawulo bwe yasinzira n'agamba nti mukama waffe wazibenza owalumonde simwagala nzize kubategeeza ono atategeerekeka wenzizo bakola ki okubagamba bamikona abaganda aha there are a lot of gods mu baganda si bwe kiri musoke kiwanuka dungu naw abo bonna bonna their specific gods nga balina bye bakola kati combination ya kiwanuka musoke dungu ye Elohimu yeri mu Genesis 1 ye Elohimu balubaali yeeno Elohimu bonna bonna abali omu kibayita Elohimu combination y'abantu bonna bonna naye abaganda balinawo katonda gwe bayita muwanga bwebabuuza muno muwanga yani tebakuwulira ye kyakola kubanga musoka alina kyakola yaleeta enkuba dungu ayiga kiwanuka wa nyanja waki kiwanuka waki kiwanuka wa something bwebabuuza muwanga bakugamba muwanga yeyawanga buli kintu kyonna ye katonda ono ye Yahwe mukigobera kati engeri katonda gyazeevolovinga mu bayibuli bayibuli eri very clear ekula katonda engeri gyazaakulaakulana bwavudde kumutendera gundi bwazaakula enkola eyoterekera ngaawo ne mu bukristaayo bwo katonda bwatyo bwakula gye yakutandikira si wooli tuli fenna waliwo abamukufa abaatandika nga tumanyi twagenda ne ku yunivasite ng'ekitututteyo kuwakana na kufuna bwino tujje tusimbe kanisa ya katonda yasigalawo emu bwiti ezisigadde zonna za sitaani
bajikuba bwe twatukayo bakubireyo katona natugunda natuka mutaba nokoze bulunje okujja okunwalira necho lwanira kyerohimu Haleluya olwanira ki kyerohimu kati njagala oze ku university wano bagambe nze yakuwa amen Haleluya zani nze yawe abayudaya banamala okudevelopinga theology nga bavudde ku erohimu are we together bagenda kukwata lino erinnya lya M tulifena balijjeko erohimu batandika okuliteekako buli bulungi bwa Katonda na buli kikolwa kya Katonda ekirungi Katonda wa mirembe Katonda wa amaanyi Katonda wa kisa eri Adonai eri Shama El Shaddai. Bagina gana mabiyo ngira kuyeba tu. El. Gabasako. El Shirungi cha Katonda. Oh no. Dini ya kuze. Dini ya kuze echi. Kuze. Kadivana tuka mudungu ya Yosu wakena bagamba. Hear O Israel. Uliniza uliso njirumu. Hear O Israel. Ulina kwe Israel. Mukama Katonda wo. Yomu. Elari yomu. Umayu wajia chikatiliza. Buli kibumbe kyonna na buli kakatonda ke balina konna konna bakafulumye. Bwe bakafulumya, haleluya, bwe bakafulumya, ate kibubadde busaavinga ku Katonda munanaage no kisaavinga. Ku eru nga twongerako ono yawe kyagendo saavinga. Kati abadde owa lumonde kati mwe mufulume kati eru ajja kikola. Katulese yakuwa eru shada, mufulume kati. Mukatonda wana nebamukola ki? Nebamufulumya. Now when you read Genesis, it is because of that word Elohim. The plurality. Yes, the plurality features in Genesis 1:26. Quickly mayengo. Musoma neyanziza soma neyanziza. Kunsonge yo yekuli. Njagadwa kubuza. Ndowoza nti. Omuwandiisa yawandiika Genesis 1. Yes. Awandiika mu biseera nga n'okujja kwa Kristo kunaatera nga baana ba Isirayiri bavudde mu Babulooni mu busibe nsuubira nti mu biseera ebyo okumanya kw'abaana ba Isirayiri okwa Katonda yawe kwali kukuze omuwandiisi ajja atya okuba nga mu kiseera ekyo the post-exilic era ajja awandiika in retrospect abawandiisi abawandiika endagaano sindagano nkadde Pentateuch mukadde Pentateuch kuzi bitabo bitatya mu Luganda tawuleete abawandika tawuleete tawuleete mwe muli lubereberye okuva kubala kyabalevi kyamateeka Yosua yeyo tawuleete bamazaretis bali bawandika tawuleete tulifena bali tebawandika nga Pawulo bwawandika ebbaluwa Pawulo bwaba awandiika the episodes tulifena awandiika asomesa tulifena ge abawandiika tawuleeti bamazoretis abasinga bakkiriza nti Musa yakiwandiika ekitabo ekyo naye Musa si yawandiika ebitabo bino lwa nsonga omuntu ayinza kuwandiika ng'awandiika n'agamba awo nga ennaku z'omwezi 15 nenfa ne banziika Musa nafa. Nebamuzika. Na wandika Musa nafa. Nebamuzika. Na hika ya wandika. Na wandika nebya Joshua. Ngatari uo. Na mayama kubanafira. Hakati Yesu wa shuka nti Musa siya wandika. So mbeleka mfate bonafika na kubi ambachini. So haba wandika tablet. Bafana na haba wandika injiri. Bafana na batia. Bombi. Bari kodinga uri kodinze vya fayo. Tebalina kye basomesa otegere kitugamba so bw'osoma tawuleeti eno oba Genesis n'osoma ne episode ebbaluwa ojja kulaba nga bakusomesa balinga bakutadde ku blackboard bakubulira n'ekyokkola naye bw'osoma enjiri awo Yesu n'ava wano n'agenda wano bw'osoma kubikulirwa Genesis lubereberye agenda kugamba awo Kayini n'akuba munne Katonda n'ajja n'ajula nti bali mu recording
They are just recording his history. Katiyoso yesuraji alivere kini nyo. Okuteka Elohim. Mukutandika na ikumaga na kulaka. Twatandika tutya. Because it was a polytheistic religion. Twatandika mbakatonda banji. Nekutia na tutabibatu kamu Yosua. Mukama nagamu ulira kwe Israeli. Mukama katonda o. Ariatia omu. Now. Oh, you die at the Bolina Chi, which is what you want. They say, no, come on, famous. You'll get everything, you'll get a Chicago. Anyway, thank God. Chopolaba, oh, you die. Tebulina kintu kye wali wadde gwanga actually ebitundu ki 99 ku buli 10 bye gwawe ensi bikyamu bibi. Obuyuda abantu wa mateeka. Sitani mwere mateeka sitani. Sitani mwere. Nebutu wacho beshida. Nebutu wano kulivenji ngokuta. Middle East ebona abonerwa concept za Yuda. Tuina bandanukala kubanga ba Yuda. Badai hadi bedini. Batanaba. Now, ekintu kyokka Obuyudaaki bwatuwa Obukristaayo. Kakubulire mukwano gwa Yesu yagamba. Yesu yagamba. Wano tujye nyera fabaitis. Yokane sura nya. Uliza mukwano gwa. Yesu yagamba omukazi. Uli ya debate ye. Oji uli de. Uli ya debate ye. Olunyiruru no wano. Esula yokuna mwendi. Yesu na muda munti buli muntu anywa ku mazzi gano ekyo sikyagala kiri gy'olulala. Yesu na mugamba nti oli musanfu abiri musatu si wawanvu nnyo ndabigidde wano ku 19 omukazi n'agamba Yesu nti ssebo ndaba ng'oli mulanzi amiina fe abasamaliya ddiini fe abasamaliya 419 fe abasamaliya bajjajja fe ku lusosi luno kwe baasinzizanga Katonda naye mmwe abayudaaya ddiini it is din against din mwe muli bakatuliki fe tuli ba 7 mwe muli balokole fe tuli ba basiraamu ddiini ku ddiini wulire mpaka ye ddiini naye mmwe abayudaaya mugamba nti Yerusaalemu kye kifo mwe tuteekwa okusinzizanga Katonda omanye ddiini ziba n'ebifo Katonda mwabeera mwatava ate ekyo tokyewuunyanga kuba Katonda kubasinzizawo si yawe Elohim Elohim yabera static mu kifo kakatonda bweka tekavaawo yakuwa yoli apima obusozi zonna na mwanga gonna nensi zonna nazirabanga ettundu yali buli wamu haleluya yali kukati edini zo ziba n'ekifo era bw'ovaawo batoliimu ne bw'otuvaamu oba ogivuddemu ne Katonda bw'omuvuddeko oba ogenda kufa eddiini bw'egamba ddiini kyo si kyenjagala kuwulira ki Yesu n'amugamba nti mukazi wattu ozikiriza ekiseera kiri tumuka nga kitaffe tebakyamusinziza ku lusozi luno wadde mu Yerusaalemu n'omusinza kye mutamanyi ffe tusinza kye tukola ki kubanga obulokozi buva mu Buyudaaya katwaki lwaki Yesu agambye obulokozi buva mu Buyudaaya ekibuda kyennoonya lwaki Yesu agamba nti obulokozi buva mu Buyudaaya omanyi lwaki Obuyudaaya bwe bwaleeta eddiini eya Katonda omu. There is only one contribution Israel has made to the entire world. A one God. Amawanga mala gonna gayinanga bakatonda nkuyanja. Buyudaaya bwokka bwe bwaleeta Katonda atya omu. Katonda obulokozi buva mu Buyudaaya because it is the only religion eyigiriza Katonda omu. Ekizibu kiri kimu kyokka kyokka nti tebamukkiriza. Naye bamupresentiza nti ali atya. Hear, O Israel, the Lord your God is one. Kati musomolwaki mu Bayibuli mulimu enyiriza abakatonda abasatu n'abaki kubanga abaakola kanoni bava mu buwangwa bwabwe olwali bawandiika ne bawandiika nga bataddemu mu buwangwa bwabwe. Mulimu bakatonda abasatu balungi. Kuwulira ensonga lwaki balungi? Balungi nnyo ku kindergarten faith. Okukkiriza ku kuba nga kwa nasale. Okuliza mukwano gwange nga kuto kirungi otegere nti waliyo Katonda omwoyo mutukufu waliyo Katonda omwana waliyo ne Katonda kitaffe kakati otandika empola mpola kubanga abaana bato batandikira kumaki kumata kati n'ogenda mpola mpola kati watata n'otagendayo mangu n'oyitako wano omwoyo mutukufu n'omutukufu n'akugambira omwana omwana n'akugambira ani kiri okigenda mpola mpola otegere kye tugamba egenda mpola mpola
kugenda mpola mpola kakati bw'oli kulaga otuuse ng'abamu kufu wetutuuse olikkiriza nti no Katonda yali atya omu basebo ne banyabo Katonda ali omu yeyajja ku musalaba n'afa era bwe yafa ensi yasigala teyina Katonda ekyo njogedde emirundi mingi sigenda kulekera okukyogera basebo ne banyabo Katonda yafa ensi neesigala nga terina Katonda he took the risk naingira asobola okumwaga oti naingira mulukulo ate singa ayingira mu lubuto lwa mukazi mukulu yaliyingira mu lwavajini bavajini nga batya embuto yarisikinga yagira mulembe mutuufu ng'abantu bakyalimu empeke kati mwenyoka mukula mupi So Trinity, it is Trinity si njigiriza ya bukurista. Omukurista ukize ndo olio Katonda atya. Trinity yerete metungebio kati Yesu yega ilida Katonda kuruwafe. Katonda mwanyimu njivu nyota kuagara. Atulabida mu Yesu. Ate Yesu kati atuwa tunagalera. Okutuka ku Yesu atuwa inakuyete ilamu mukazi. Ekyo nakyo bambi kitawaanya nekitukola bubi nnyo bw'otakkiriza muno Katonda azaala nakyo kirina obuzibu omanyi lwaki obeera ogaanye tiyafuuka omubiri bw'atafuuka mubiri tafa bw'atafa saddaaka eba teriyo saddaaka bw'etabaawo tetulokolebwa ekwesyo nogitegedde ya Katonda tazaala bw'ekola sitaani kyakola agwa tazaala kasaga nti tazaala bino wammanga abeera abigaani bw'atazaala tafuuka mubiri incarnation tebaawo incarnation bw'etabaawo vicarious death tebaawo okufiirira abantu tebaawo vicarious death bw'etabaawo we have no resurrection because nothing can resurrect before it has died okay resurrection bw'etabaawo there is no salvation kubanga basemo ne banyabo kamba wekuli okufa kwa Yesu Kristo tekugasa bw'atazuukira singa yafa n'asigala mu ttaka yandibadde nga Muhammad yandibadde nga Ellen G. White yandibadde nga Mother Teresa ebintu byonna Yesu bye yakola ku nsi kuno abantu baabikola yafiirira abantu bafiira bulaavu muntu amukwana n'agaana n'omuntu n'alinya kalina kululwo ng'oŋŋaanyi n'abamawulire mbayise lindo balabe kati ngwa omuntu era n'akola ki waliyo okufiira okusinga oko kati ebyo byokufiirira ebya Yesu sibamala bumanyi tebigasa the miracle is in the resurrection Yesu yazuukira bannaabe tuyina omulabe gwe bayita kufa bwe tufa ne tuzuukira kabaka weddemu kyekizibya ku Yesu Muhammad mulungi nabagamba bannange Muhammad alikiriya ayigiriza ebyensimbi teri mugoberezi wa Muhammad yala kwezikuba ate n'abasiraamu bambala bulungi si bwe kiri dini nungi haleluya naye ekizibu kyenjirinako swala lewa swala mwabwe yafa teyadda singa yadda singa ndi musiraamu naye bwe yafa otegede kyeŋŋamba meyi otegede gyembalira meyi otegedde nnyo singa ndisoaba kubanga haki oba kiriya otegede kitugamba abasajja gakibakutteko nnyo musula bubi naye omusajja bwe yafa teyadda manyi ne ganzi gwange nensala pulensa nenzikakkana nabbi yasomesa ebyobulamu banna Ellen G. White she was shown day in day out nga buli emisana ng'ali shown ekiro ng'ali shown bw'aba atambula ng'ali shown buli kaseera ng'alaba basisabo newabanga asaba ng'ali shown newabanga ali nebbaawe olwekitabwe yabeeranga nebbaawe kufa abaasoma omwoyo gunabiri tumunyikize olwekitabwe yabeeranga nebbaawe mu kikolo ky'obufumbo n'abeera shown n'agamba bbaawe legeraawo ayamu shown okutuusa James White bwe yamugamba k'onoddamu ogamu nayo ozi shown ngenda kufuluma ennyumba eno I was shown in the zigi ne zirekera ogenda mu bedroom zaali zigi awantu bwe temusoma omwoyo waabwe nnabbi ani yazigera ffe twanyikize James White yamugamba omanyi mukyala kati bw'onobeeranga mu ddiiro beera shown naye bwe tubeere eno nyamba muganda kati zekandekanze mba mbeera shown baali bawukanyi kiri mutyo sirimuni
sebo jangu sebo jangu mangu tugenda mu jamuzi sikina katonda inama nyamukasa chachuzi amenka sebo amanya ga katonda gasinzira ku bantu yenga ye yagamba ndi tulifena kada ndiba mutuma amanya chichi mulingi na wandi ko kwati ko what is in a name Najitenga description and prescription. Description. Description ni prescription. Amen. Description chichi prescription chichi kora. Wendi. Okay. So biona abantu bayita Katonda basinzira ku chichi balowoza kyali. Amen. Ne bamutuma amanya kuki kibalowooza kyakola gengali amanya ge nagambye Erushama Erushadai Eladonai ne gayige nageyongerayo Shama kinayi kitegeeza Shama mirembe aha Shadai ate Shadai kuzi kitegeeza ati nenda kitegeeza njya kuweta list yeye with their translations ne bagenda kabateka keyo kyebitegeeza for instance kankuwe kyokulabirako kankuuze kino ekibuzo tonzira mukyedde mu mutima kugwe ddala ddala Katonda yani Ouliye chochozemu Buza mulirwa na ouliye chakunda Mutebifana Na yemwe na muli katonda yatia Aha Katigega amanya Tengwe na muli bachi Muli batufu Hallelujah Tengwe kama fiva si Echibuzo cho chikuru nyo Okubuzo muka detomu Atula kukachiri Nafiba nage tuwe uzada Abantu wanuwachi wa suwila kuba nawe mikuku Bagama kwenye mkono mwalo rubuto. Haba kandibandi wadiba nsula kumukuku kwa rubuto. Dhani ukusi wano kungo. Chefa ningose. Chikola te chikola. Nao chikobi. Ola moja. Haba kandibandi kose vatia. Kwenye mkono mwalo rubuto mchati. Haba kandibandi sponsoring kusponsoring. Kwanga nubile vili ye mwasa tumwemu. Yega haba kukene muzale mkoreji. Ndi kumula mwamina. Ha ha. Mwenye nyo mtu. Ugane kali abaka ndoza nti kankude mu kwango li mukuru wa abantu bato ndoza nti human beings do not have a right to judge other human beings amen but they have a right to help other human beings now there's a difference between judging and helping fellow sinners bayinza okuba nga baagala kuyamba naye nga bakikolera mu judgment ekyo baagala tiya kyabuba okujajinga okujajinga kiki okutaginga omuntu ng'omwonoonyi nga musinzira ku ekyo kyakoze wanu ne mutatunulira muntu ne mutunulira kibi kye ne mumwenkanyankanya n'ekibi kye waliwo omuntu ali kukumpulira oba nga njogera ne Shafani there is a problem okwenkanyankanya omuntu n'ekibi kye abakristaayo muteeka okubeera n'amaaso agatunulira omwonoonyi ne gamwawula ku kibi kye you must look at a sinner and consider the sinner at the expense of their sin that's Christianity yesu yensonga lwaki akwata malaayo oli namulera namusabanya ku bigere n'abeera naye ng'abali judgment baleesa amayinja bagenda mukuba kyesikiriziganya nabataata bwe kyebakola mu nkiiko zaabwe kwe kuwandukulula abantu mu bitabo be bamaze okugamba muno bya kkanisa bwe muloga muno bino ebitabo bya katonda tuli fenna tewaliwo olukiiko lulina buyinza kujjamu muntu mu kitabo ekyo aa katonda yennyini ateeka okujja n'engalo ey'ekyuma n'okumyasa okunene n'eggulu nga likankana liti n'omuliro nga gwaka nakwakulamu erinnya lyo that is ekitabo bwe kitajjirako haleluya amen kati ebirala ojja kubibuuza abakulu abagoba bannaabo lwali awo osula naye munju totya ekyo kimubuuza tayimu yange weddeko mukama waffe yeebazibwe nnyo wooteri eno bannange tugisasuza